Essuula ya 23. Pawulo ne yeekaliriza amaaso ab'olukiiko n'agamba nti, abasajja abooluganda, nze neegendereza n'omwoyo gwonna omulungi mu maaso ga Katonda okutuusa ku lunaku luno. Kabona asinga obukulu, Ananiya, n'alagira abamuyimiridde okumpi okumukuba omumwa. Pawulo n'alyoka amugamba nti, Katonda alikukuba, ggwe ekisenge ekyasiigibwa okutukula, era otudde okunsalira omusango ng'amateeka bwe gali, n'olagira okunkuba ng'amateeka bwe gatalagira. Abaali bamuyimiridde okumpi ne bagamba nti, ovuma kabona asinga obukulu owa Katonda? Pawulo n'agamba nti, mbadde simumanyi abooluganda, nga ye kabona asinga obukulu, kubanga kyawandiikibwa nti, toyogeranga bubi ku mukulu w'abantu bo. Naye Pawulo bwe yategeera ng'ekitundu ekimu ky'Abasaddukaayo n'ekyokubiri ky'Abafalisaayo, n'ayogerera waggulu mu lukiiko nti, abasajja abooluganda, nze ndi Mufalisaayo, mwana w'Abafalisaayo, nsalirwa omusango olw'essuubi n'okuzuukira kw'abafu. Bwe yayogera bw'atyo ne wabaawo okuyomba Abafalisaayo n'Abasaddukaayo, ekibiina ne kyawukanamu. Kubanga Abasaddukaayo bagamba nti tewali kuzuukira, newakubadde malayika, newakubadde omuzimu. Naye Abafalisaayo baatula byombi. Ne wabaawo okukaayana kungi. Abawandiisa abamu ab'omu kitundu eky'Abafalisaayo ne bayimirira ne bawakana nga bagamba nti tetulaba kibi ku muntu ono, era kinaaba kitya obanga omuzimu gwe gwogedde naye oba malayika. Bwe wabaawo okuyomba okungi, omwami omukulu ng'atya Pawulo nga bagenda okumukutulamu, n'alagira ekitongole okukka wansi okumuggya wakati mu bo olw'amaanyi okumuleeta mu kigo. Awo mu kiro ekyokubiri, Mukama waffe n'ayimirira w'ali n'agamba nti, guma omwoyo, kuba nga bwe wategeeza ebigambo byange mu Yerusaalemi, era kikugwanidde okutegeeza bw'otyo ne mu Ruumi. Bwe bw'atyo enkya, Abayudaaya ne balagaana ne beeyama obweyamo nga bagamba nti tebajja kulya newakubadde okunywa wabula nga bamaze kutta Pawulo. Abeekobaana bwe batyo ne basukka 40. Abo ne bajja eri bakabona abakulu n'abakadde ne bagamba nti okwekolimira twekolimidde obutakomba ku kantu wabula nga tumaze kutta Pawulo. Kale kaakano mmwe n'olukiiko mugambe omwami omukulu amuleete wansi gye muli ng'abaagala okwongera okumanya amazima g'ebigambo bye. Naffe anaabanga tannaba kusembera, tweteeseteese okumutta. Naye omwana wa mwannyina wa Pawulo n'awulira olukwe luno, n'ajja n'ayingira mu kigo n'abuulira Pawulo. Pawulo n'ayita omu ku baami n'agamba nti, twala omulenzi ono eri omwami omukulu, kubanga alina ekigambo okumubuulira. Awo oli n'amutwala n'amuleeta eri omwami omukulu, n'agamba nti, Pawulo omusibe yampise n'anneegayirira okukuleetera omulenzi ono, ng'alina ky'agenda okukubuulira. Omwami omukulu n'amukwata ku mukono, ne yeeyawula mu kyama n'amubuuza nti, bigambo ki by'olina okumbuulira? N'agamba nti, Abayudaaya bateesezza okukwegayirira okuleeta Pawulo enkya wansi mu lukiiko, ng'agenda okwongera okumubuuza amazima g'ebigambo bye. Kale ggwe tobakkiriza, kubanga abantu baabwe bamuteeze okusinga 40 abeekolimidde obutalya newakubadde okunywa wabula nga bamaze okumutta. Nabo kaakano beeteeseteese nga balindirira ggwe okubasuubiza. Awo omwami omukulu n'asiibula omulenzi. Bwe yamala okumukuutira nti tobuulirako omuntu ng'ombuulidde ebigambo bino, n'ayita 2 ku baami n'agamba nti, mutegeke baserikale 200 okugenda e Kayisaliya, n'ab'oku mbalaasi 7 n'ab'amafumu 200 mu ssaawa ey'okusatu ey'ekiro, era babalabire ensolo balyoke beebagazeeko Pawulo era bamutwale emirembe eri Felikisi ow'essaza. N'awandiika ebbaluwa engeri eno nti, Kulawudiyo Lusiya alamusizza ow'essaza omulungi ennyo Felikisi. Omuntu oyo bwe yamala okukwatibwa Abayudaaya bwe baali bagenda okumutta, n'enjija n'ekitongole gye bali ne mbamuggyako bwe nategeera nga Muruumi. Era bwe nayagala okutegeera ensonga gye bamulanze okumuloopa, ne mmutwala mu lukiiko lwabwe. Ne ndaba ng'aloopeddwa byakubuuzibwa eby'omu mateeka gaabwe, naye nga tewali nsonga ya kumussa,
newaakubadde okusibibwa. Bwe bambuulira nti banaamusalira olukwe, amangu ago ne muweereza gy'oli, era ne ndagira abamuloopa okumuloopera mu maaso go. Abo basserikale nga bwe baalagirwa ne batwala Pawulo ne bamuleeta mu kiro okutuuka mu Antipatuli. Naye ku lunaku olwokubiri ne baleka ab'oku mbalaasi okugenda naye ne baddayo mu kigo. Abo bwe baatuuka e Kayisaliya ne bawa ebbaluwa ow'essaza era ne bamwanjulira Pawulo. Bwe yamala okugisoma n'abuuza essaza gye yava. Bwe yabuulirwa nti yava mu Kirukiya, n'agamba nti ndi kuwulira abakuloopa bwe balibaawo nabo. N'alagira okumukuumira mu nnyumba ya Kerode.